ndono zingiro mama yabona kubomula ndaga mujamutasa omuzimu ngamunyo pamba mwali munyindo nakaba bakasibye bakatuga ngamugira polisi ngejjange ekuma yobba mulambo wansi mukabangali batwala mu mochari era ajanga yimba kayimba baba ali akawa bamuyengere eddagala kali akawa bamuyengere eddagala kali akawa bamuyengere eddagala kaka bamuyengere eddagala tumusinze bulijjo era obutakoowa oyo ali emabega wa buli lugero lwonna olimu okutondebwa oyo yatonda ebiwuka eyatonda goonya eyatonda ensiriŋŋanyi eyatonda amayinja awo gabinika geyayimirirako n'atunyumiza nti gaamira abagole n'ebirala gwe mwana wa Katonda ali eyo gw'omu ku bitonde bye yatonda naye nga ekyabimutondesa kiri kimuffe kumusinza tumwesige talemwangako kubanga ne masooka yalimu era ne mavanyuma alibaamu yamanya amava gaffe era n'amagenda gaffe oyo Katonda akoledde abalala oyo Katonda atusitudde ntumulabako ng'atujja mu mbeera ezitenkanika ng'atujja mu bulumi obutenkanika naawe asobola okusitula gwe omulwadde tetusuula bwesigwa eriye era tetusuula kukkiriza ebyo nno byonna byansi tulwalamu ng'omuntu yenna naye tufuba okwerabirira olwo nno naye tumulagire ddala nti tusiima obulamu bw'atuwadde tuli mu January omwaka twaguyingidde ffe baani bannaffe bangi batugendako naye nga si lwakuba nti bakuumye bubi nedda twatulesewo lwakisa era akasubi akatubiseeko lwakisa nkiddamu ne mbajjukiza nti baganda bamwe abatugoberera tuddemu era tukakkane tuzuule ensonga lwaki yatutonda buli muntu oba kuli kitonde kuliko ensonga eyo lwaki Katonda waffe yatutonda bampita Metan Krabongo oba Rima Sam sinzira ku MR Live wadde nga nva ku Labongo Charity Foundation okutuuka wano mbeebaza nnyo mwenna abayimiridde naffe ku foundation omwaka ogwaggwa tegwali mwangu tujja kuvaayo tuwe ripooti yaagwo ebyatuyitirako tubyogere n'ebyatusanusa tubyogere n'ekigendererwa kyaffe tuddemu kijjukiza abantu naye nga waggulu wa byonna yabadde Katonda byonna bitadde ku mmeeza yaffe tumwebaza olw'okutuyigiriza obuweereza twatandika tetubimanyi ng'ebintu tubigamba olinga naye nze nzikiriza nti bwe tulemerako ne tubigamba olinga tumala ne tubipafekitinga tewali agenda tunenya lwa kugamba olinga ne tugwa wabula bajja tunenya olw'okwetuulako ne tubako nakye tetutandika tandika leero tofaayo tofa kuba kusekerera tofa kuba kuboora lwandabika nedda anyiikira amala n'akituukako gwe nyiikira tofaayo abakusekerera olunaku lulikya olwo nga bakubira emizira bangi babasekeredde ne bawangula gye baleko ssebo abatugenzeeko tekitegeeza nti baba beekuumye bubi naye bw'atyo bw'aba asazeewo akantu ako badde sinza sooka kweyanjula nga sikazeemukko mukwano gwaffe wana tugenzeeko eggulo naye amasannyalaze paasi yeyamukubye amasannyalaze ga paasi ng'ogolola buno bwayo babuyiseemu kagize bane gamukasuka muli n'afiirawo nomudusadusaako awo nebagala mutwala eddwaliro lya Sene limugoba namutwala nga ali ate teyazzeemu era bamuziika ndowooza akamuziika leero eggulu awo ayiseewo so Katonda bw'atyo bw'aba akireese naye nze ndowooza twongere okusaba twesabire nnyo omwaka guno kubanga si birungi waaw gabinika walawo ku muntu eyafa n'azuukira nyongere ekikumenyeremenyere kyongere ekitemeeteme naye nga nkiyina era mbadde nakiddamu walabako ku muntu eyafa n'azuukira ne bamuyiwa amafuta mu matu ne bamutwala mu ggwanika
n'atolokayo n'azuukira. Martin awo ku mayanja Martin sia Martin bamuteeka ne ku gundi ku Soroti TV ne bamulanga. Martin Kyekyamtuuka. Martin yali bano abasajja bano banyugunyamu abana bagira basika. Abategedde abo basika ababbi tokirungi. Musajja nze okubeera nantayiza ekiro ne kanze ngambo inamu ate nina ku babbi nina mu babbi self defense omubbi gwenze nyina omutima ogubba. Kakati Martin yakola ekyafaayo amajja tuka ku Martin. Martin yajja era ino mu bayayi bategudde kati abayayi bwe yabategula bwati yamukola ekikweko nagano Martin tugenda mukwata. Bakwata Martin bakuba Martin bwe bamumanye balumana mukubawo. Bakuba Martin enyindo eruma wano andi gwe bamala okuba Martin kale njagala abantu bakakase nti abasajja gye bali bamala okuba Martin bepa bakwata kadomola kalita 5 ku mafuta ne bakamenywa mu matune mukamwa. Martin alambala awedda nga bakwata Martin nga baseeteza bateeka eri kasasiro batumwoce tatero nayo kyakifudde. Poliisi ng'ejjange ekumakumange kuba mulambo wansi mu Kabangali nga balangira bagaba naye Soroti TV nga gakwata nga bagayisa bassa omuntu emugundi bassa omuntu ate nandyogedde channel yobulimba Soroti nyine yagasoma nga bagasoma nga bakwata Martin nga muwalawala bamukutadde wansi mu Kabangali batwala mu mochari. Mune Martin emulago Martin nga bakola nteekateeka taata we nga ava mu kyalo musoga nga ava mu kyalo nga ajja batwala omulambo tuba tuli awo nafa otugenda kuziika bakuŋŋanyiza basi zirinye gase zizize wano zikosta zitwala abantu wano tukuŋŋanye tutwala Martin tugenda bwerekera Martin munange kati naye kyamazima nze waliwo yali agenda mukwano gwange neze nali sikola ki naye sigenda ensawo ogimanyi naawe erimu ekituli zotekamu zezifuluma naye abaali bagenda nali mbamanyi era nga bwe tuliranaganye si bya bbali waawo waggulu awo kati batuuka bagamba bannange tukyagenze ate kikiyita ate tukyagenze tebatubuusa kiriwo. Muganda wange tuba tuli awo ndi awo we nali ntudde ku bicupa byange sokoleke oba mutwala mu ggwanika anti nkujjira lwaki nsoose nendeetaako mbandi wendi ndi mukwoza kucyo tokakoze leero yali ne sisita wange bandi mukwoza sagala kakuko chuki anti ukwoza chuki okwoza chuki kati mbandi mukwoza muganda wange mbadde saa kusituka nekinyira kumwezi okusituka tosituka nzikalenga ntudde anti kamera bogivaddemu Martin yaveeri bwe yaveeri Martin nalyoka jo mundu kumati nanne simba maaso bwati kati matundeno bada kuba omulanga nanga muja mutaze Martin amaduka mundu kumati naita sitawo ne mugamba soko je najja nagamba kiki kyate kibadde namugamba nkola be Martin nagamba ki bala mpitudde ekizibu Martin nagenda Martin buli yayitanga nga abantu bakubanduulu azukide omuzimu bagamba omuzimu azukide omuzimu abantu nange nali mbadduka Martin yali kyaliwo nga mulamu tonyumiza ebyo blood ebiveeko gwe Martin muganda wange kye yakola abantu ku street okwo abantu badduka sogende tuje tukole abantu badduka kati Martin oluvannyuma ddamu atunyumiza tumugamba naye owaaje yabateredde olwo tusanse omumanyiira yakomawo era bwe yagenda n'akomawo ne mudduka bwe yagenda bw'ati yamala ndoza n'omwezi nazzemu kulabika tugamba ogwo gwennyininyini gwali gwo ndeki ogwo kusiba buli muzimu naawe oyo yabula n'okubula nkuge yali ye jasi yagakola birigamu bakyaliibe kwaga ebintu gyebiri emizimu gujja negulabikira omuntu nga muziika dda naye negusituka nojambo waganda bisimanga kufulumya biki ebyo bwebityo waganda fulumya ekitanda nga gugamba kale tegijja nga gibakozesa nkya neggulo omuntu bwafa bafulumya ekitanda kye ekitanda kye bakifulumya
omuntu bwe wakati olugoya mbakasukengo ku bati bichi bibunga bamanyire bakola ebintu ntwa muganda wange gudda ne gukozesa nno kusanga n'omusajja ambulire manye kituukawo gwe buli bwongamba omuzimu oyogera ku ekyo ne gukozesa tegukola ebintu birala ate kati gukola eki gwasemba gulaba ekyo obadde yakulimireko oyagala gukulimire wakitigambako ne gukumisa ekyoto nekyoto kyaki kozesa ebintu naye ne gukozesa buli wamu ne gukozesa ebintu bwaba musajja anti kyekisinga obubi gwe kyekisinga obubi wano ku nsi kuba maama wo n'abazadde bo ate obwavu wavu bunsangeyo naye zesobola kuba maama wo ate omukazi okuba omukazi omukazi wo oli musangako n'omu ebyo byonna byansi naye okuba maama wo ate maama wo kimalayo leeti naye kiri ekigu kyolanga ekyensi muganda nga kasajja ne kabanga director w'omulaba oyo kafa naawe ng'okasanze mu matulutulu ewuwo leka David David mukatuli ajamu misinde Martini atugamba tumubuuza so omwezi mugaddadda tumugani Martini musajja gwe kikirudu twesonyiwa tukolere kyogende nagamba naye yenze ndi mulamu yenze bannaye nti kikiti yenze okumusunako nnyama numwa musajja yeye mwamuswana kinangalo bamwaleta magalo zino kakasa Martini ng'atugamba nange kyamazima kyekituufu kiri nti bwe nagwa amafuta ne baganjiwamu nazirika era bwe nazirika Martini yamala amanya abantu bagenze mu kkoma Martini yamala kubanga Martini mudwalo yamalayo weeks bbiri naye nga ali mu mochale wiiki emu neri ndala ali mudwalo nga mukogiragira kwala baliwo obugira buli obutambula buno webutuno wabasawo bwedde kwatyo yagenze mochale era ne bateekateeka bajjira omusajja ebusoga n'emmotoka zizo ne baziparkinga Martini kitegeeza mukatuliki oba mu kristaayo singa ali musiraamu twadike era yali kwoli yali agenda naye engeri gye yali omukatuliki kitegeeza yamalawo ennaku ezi nga bakasiza nti akoze ki awedde Martini atugamba bw'abeera mu mochale awulira yali yawulira kati oli najja bano aba mu mochale najja nga azze mukola posimete bamusala bakawanga balina basala nkaipiro yangamba bamupangisa naga nasala abantu obuwanga akagundi kati atugamba omusajja awulira nga dulire eva kwoli edda kuono nagamba naye nga ali muli bwati kati omusajja bamutikako bati akasaanukule oba kyekyamuwugula oba akubakadde kammere oba yali yemuluma nasooka neyewugula mukko mukwewugula mukko nadda akevulira bwana onanyenya akagere bwati naye muganda wange oli abasajja bulijjuka buli gwasala ssente ne bwonyenya akagere oddawa agamba ate onfiiriza ne ssente baga bubaazi onyenya akagere ssente zigende mulembe gwa nusu akabaaga bubaazi kale agere bwandi omusajja ambi nawulira nti bali abasajja babanyiiga dda tebalina kisa tolina kyobagamba batyaki waliwo ekisinga ekyo gwe byota yabigendamu munnaye akunyenya akagere bwati omusajja oba yafuna ate ekisa omusawo yamuyita musawo ng'ajjanga nga bawalawala Martini nga bamuzza muki muddwaliro bamuzza mu ddwaliro nejjukira Martini oyo ne bazadde bali bamukyawa era yali yabulwako ababi nga bakweka naye bajja kwolwo nga bamanyi nti omutakulwa ki omulambo tugutwale tumuziike era bali bazze kunona ggo kati Martini mukuva eyo era ne mu ddwaliro yadduka buddusi yebuzabuza nga agenze okufuka bwati afunyemu olungubanguba naye bakuba Martini empiso z'amafuta okufuluma bikyo byonna byonna ebyo nga bamaze omugira teri muntu yali awonye mafuta era n'abali bajja kiwakana amafuta mu matu kalaasi abo ba mirundi egi ekibuzo kiwambuuzizza omulala lyakaawa yavumula omusajja ng'ali mu ddiiro yabojjerwa musota gwobadde okimanyi omusota yegukubojja gukusanyalaza yali sikimanyi kati buli obusaga gye bukoma okulinnya gwoba osanyalala buli wosanya ne bukubutikira bwe bune busaanika ne bubulirayo toddamu osirika busirisi obanga afudde osirika busirisi awo naye baziika awo naye oba tonnafa nga tonnamalayo kuli okufa oba tonnamalayo naye abo sokuziika watakiwa nnyo ttayimu
kati omusajja lyakawa yatulagako era ajjanga ayimba kayimba baba lyakawa bamuyengera eddagala ka lyakawa bamuyengera eddagala ka lyakawa bamuyengera eddagala ka bamuyengera eddagala ka yayitangamu n'omuggo yayitangamu n'omuggo ino omuggo gwajjagamba baba lyakawa bamuyengera eddagala ka lyakawa bamuyengera eddagala ka lyakawa ng'agenda nga tubagamba nina kinuma wano lyakawa ng'akyama nakwezi yakuyimbangako nga tugamba ni hali yakawaze olwere yambala atya yali musajja mukadde ngambala akakooti kadde kali awo kofi yali faana eti yali bine enkofiira nga olaba eyagundi zino ezedda zino ebeera bweti topi musajja wali musajja yambala mu kyamita Bosco kati ngaebeera bweti bwezitenkadde tuddamu erinnya Bosco Bosco tumuliko oluganda naye toyogera linnya Bosco nedda sewologo tuliko erinnya ly'abantu yagadidibya lyakawa tudde wali ku lyakawa yogera lyakawa Bosco lideke oliyiza sewo kakati musajja wange lyaba lyakawa baba lyakawa yitangamu agenda waga baba lyakawa bamuyengera eddagala ka lyakawa bamuyengera eddagala ka naye nga lwayitamu bano bagamba bakati ali ludda jukira yasinziranga eno ng'agiramu eddoboozi nga okitegeera yali awogana nnyo ayinamu bakapiiki muno bamuyengera eddagala ka lyakawa eddagala ka nga toyinza butamuwulira naye nga bw'omuwulira awo nsona wamma wano ng'aba n'eddagala munywanyi katya munange ayita gyayita agwa kuba ino omugundi ali awo muddiro ali mukaba nabo omwana wange banage genda mukama bwatugenda basimina dentana amutadde pamba mu buli kimu bamusiba ababuuza agamba bambi nga kitalo kiki nga bagamba munnaye nti omugundi musota gwamulumye nti amaze ebbanga ki nti amaze lunaku lumu kati kitwale nti yafudde leero sawa nga 8 n'asulawo kati yatuuka sawa nga 4 ez'okumakya n'abagamba wetannafa emboko keeveeyo lyakawa kaba lyakawa tati munkubira ki nti oyinza kukyogera mbu wetannafa bantu mwita bannammwe bantu bali mukaaba okudaala bujuli wali nti ntana bagisimedde mutanakaba pamba buli kimu nabagamba mutannafa nti mugambye musota nti singa si musota aba yafudde naye bwe kuba musota omusota ennaku ezi era muntu aliyo nga bamuziikako musota gumulumye nga maze ennaku 2 omanya baziika mulamu omusota gusooka kufirizingisa ali musajja mukadde era nga aba n'akagundike wano yanyanga mwenge muganda endeku nga mpanvu bweti niz'omuwootu bweti mpanvu agira bwati bwanywamu ng'ayumiramu n'akaseke kuno obuseke obwedda ng'akatibo kala akaseke nga si buseke buno bwakakati baba lyakawa bamuyengera eddagala kawali alina ekizibu bamuyengera eddagala ka lyakawa kati n'abagamba mujje nedda temufaayo mumuleeti tali gwe yingira gwe kenyini ng'aliyenga ng'atandika munywekeza bwamunywekeza beewaayo bwewi kuba abantu bali awo bantu bavudde mukyalo bavudde Kampala bajja bazze kuziika muntu waabwe gwosinika binnyo mulumbe nonsonyi okyogera ekyo sivumye endowooza kirumamu omuntu okujja nagagwe buvaawo nze nsobola omuwonya tolanga kitiisa obanga azanyira ku muntu fiiringiza abantu babanye singa tazuukuka bajjukiza ennaku kakati ng'asooka amunyokeza nga bagamusooka mundekemu ng'amunyokeza pamba mwali mu nnyindo n'akaba bakasibye bakatuga ng'amugira muganda ng'omusajja yakolola akabaati kasobola kusituka yakolola atya yamusumulula yamala n'amusumulula n'amugyamu oluvannyuma omusajja n'akolola naye mugamba ozuukiza omufuta abadde teyafudde omuntu yonna ow'omusota omusota gukubojja obusaga bw'omusota butambula kati ne bukusaanikira n'osanyalala
bw'osanyalala bwoti bakuziika era oba bwoti nga newe basuna bakola kine mulumiziike n'abasawo bennyina nze batakiraba ekyo lyakawanga embiro ezaali mu lumbaawo zimanyi yakola abantu bagwamu embiro yali mukazi yali musajja abantu bagwamu embiro emisinde gifuuse emisinde egy'omusajja myaka nga 36 yali muto mwana muto bali bamuzisa myaka 37 awo embiro zifuuka embiro ate lyakaawa yali myaka nga 68 awo nga kasajja kazeeyi myaka 68 kati nitini kawanvu baka ng'abeera mu bukooti nga buddugala kawanvu oba yalagawa kalikekebetabe kati oba yalagawa omusajja oyo nze naawe okiraba kakati abo bameka 2 wabalabako abaaba ate ono wajjo ono si byadda wajjo bulungi ono wajjo jjo wano mu Kampala wano oli yewe omukyalo ono wa wano oli nno nali muto nagendawo nga nga newala abantu badduka mu lumboga badduka ki naye ono nze nyini mwene kyaliyo ono kyali wange tomukubira essimu sigenda mukubira olina essimu ye Martin sirina simu ye obubbi yabuvaamu sijja kulimba ndudde omulabe ennaku zino ate ssebo yakuŋŋa nti abantu bayagala batukunzijamize mbanja kulaba abantu botambula nabo gabinika akunzijamize ssebo so mu bufunze wakalaba abantu 2 abazuukira kuzuukira okwennyini oba tukiseewo ekyo kubanga badde engulu gabinika lwaki onvumyanga ate okuvumya nti gabinika wangi lwaki wegatta okuvumya nti ne ba Esther ne ba Fatima Mulungi ne ba Eve ba Constantino mu nvumyi nga bakola ki bakasule nga tukuvumira ki ba affectionate ba boda to boda naye nga kyekikuvumya nti byenjogera tebiriyo lwaki wegatta ne babayiga Queen okukola ki ssebo okuvumya kutya kuba wano so okubewo byogera byonna mazima byonna bituufu anti nze njogera ekintu nga abantu bakola ne research kale mugambe taddamu kukuba njagala abantu bakola ne research ejjinja lyamira omugole kuba wano kale ngenda kujja mulaba ejjinja lyamira abagole wano kaboko wano ku lw'essegero ejjinja lyamira abagole gotokimanyi baali bepankira ku lusozi bayiteeyo eryabalabya nnaku yayagala mama Matthew akimanyi kati waliwo mukwano gwange omu era saidi zeeyo yali atambula ate teyasanga omu batambula bati batambula omu nedda kati kankumenyere tojja kumulamwa sagala kumenyera gabinika ejjinja lyamira lyabagole lyali yenkanawo obunene soko tulage teryamira abagole bokka n'emmotoka yaako te abagole bali muki bali eyo bali beekutte bati sesetule emboozi n'emmotoka teyaddamu kulabika emmotoka yali kikaaki emmotoka naawe Pijoti buno obwedda buno bu 200 bataddeko ebimuli emiti edda gyalinga miti ndagala tyamuwogo n'ebitooke bavuga baluuni mu kibira kiri tebaddamu kulabika tugende mu maaso mu jjinja naye abantu abo nabanyumizaawo wabanyumiza misambwa gyali mu kabiri wakikonako bukonyi nti wali ejjinja eryamira abagole wakikonako bukonyi saabanyumizaawo tewabanyumya era kwe baava ne baŋŋamba nti naye kakati abantu bokyaze ennaku zino ani abawaga embozi ze banyumya muganda wange ejjinja lyamira abagole era waliwo n'omusajja wange omu yali avuga emmotoka ng'ayita ku lusozi olwo n'asanga abantu 4 n'abagamba ne bamusaba batwaleko n'abatwalako
nga batudde emabega yavuga yakanyabaga omwajjeko wano maaso nti tugende n'abagamba naye bannaayi mbadde envuga emmotoka nga nfubutuka eri wansi nsanze abaki abantu ne bamubuuza abantu ki nti nsanze abantu nga balina obugere butini bwe buti mbasanze nga balina enviiri mpanvu bwe ziti ng'obugere bulinga bwa mbuzi ne bamugamba nti esooka osiba emmotoka n'asiba emmotoka ne bajja obugere mugamba nga buno obwaffe tomanyi kyali awo accident omusajja yazirika embiro emmotoka nga yeetwala yamala ennaku 5 nga tayogera. Emmotoka yagiyimiriza atya? Okugiyimiriza yayimiriza n'abagamba bamugamba sooka oyimirire kike n'ayimira n'abagamba waba yayinnyonnyola ndi basanze abantu babadde n'obugulu nga obugulu butini basanze mu kkubo naye sibategedde bulungi namugamba nti sooka oyimirire n'ayimirira bamugamba nga buno obwaffe obugere bwali bufaanana butyo yagira bugiza ati kusite yalingi motoka asigaye yeevuga naye kukano gosaaga n'okusaaga paka bwe yasubira ku muti ate ku muti ng'ekola ki ku muti gwe wali ogivuga neyevuga paka waka emmotoka neyevuga nsigaye nga yeevuga totomedde yadde omuti ng'oli agyebaseko nabwe yeebasibwa ati kumanya amaanyi agali awo bano babugere be basigala bavuga gomanyi kitegeeza oli nga yazirise dda era musajja wange omu yakomentinze naawo mu komenti zaffe awo musajja ki wali awo omusajja yaŋŋambye gwe muganda ng'emboozi gye wanyumyako ogiraba nti kyantuukako era eyo nyinza nasimanyi nawe waffe boda tu boda kati nno mwogerwa naye boda tu boda abeerawa boda tu boda ate nange tuzegera naye weewaffe naŋŋa muganda wange nze kenyini nasanga omusamba ku lusozi olwo naye boda kubeera njagala munoonyeeko nayitidde okukuwaga oyo omulaba ajja kukulagako ate naye kuba kati oyo omulaba amanyi nze nasimanyi nawe waffe naŋŋamba owaayi ebintu byonyumyako abantu bawakana jangu nange mbalage nti ensi gyeri boda tu boda mbadde nsaba twenoonyeeko kati ayo tugenda okukwatira obulimba bwo naye tali mu Uganda yaŋŋambye siri mu Uganda ali South Africa ate kiyijidde mu engamba naye kabiriko ono alina okuŋŋamba tali mu Uganda talimu boda tu boda tali mu Uganda talimu ajja commenting ajja nga yaŋŋamba ali mu Uganda kigamba ddi talimu mbadde nsaaga oyo boda tu boda yasanga omusambwa yagusanga oyagulabako live ogwamira abagole ejjinja ku lusozi lwe lumu ewo wennyini tugende mpola ejjinja lyamira likyabagole abagole baali bajja lyayasamane anemuunu wezadde tebagenda ku anemuunu pozi anemuunu mu Luganda kyeki ndoze oba okujaguza okusemba kasuze katya kasuze te bakatwala butwazi kali kano waliwo akasiki waliwo omukolo gwennyini kati waliwo kali akasembayo eggandaalo ly'embaga nga ewedde eggandaalo bajja kitubulira awo baali bagenda mu anemuunu muganda wange anemuunu bambuka ku lusozi kugenda kumulirako eyo bali eyo mbwempewo ebafuwafuwako emmotoka yajja bweti yawuguka nejja bweti netomera ejjinja bwabu nesirikira awo abaali wabweru abaali bajjirako abala wabweru bagirayo bati emmotoka tebakyagiraba bawula amaloboozi mu jjinja agawogera gati mutuleke bannange batuluddawa embooko teyavugamu nakati ejjinja no lyaliko n'omweso abasajja bazanyirako omweso ejjinja eri omweso lyamira naye kyakaba bakyankalanya ki oba bagenda bakize naawe bali balina emmotoka lyamira ate abaali bazannya nga bazannya gyeriiryo gyeddigendako gyaddiraba abantu olina okugenda n'obakwatira ebintu babiraba abantu nakati bakyali omubalajana oba basirika bafadda anti kati ate nze ffe tuli eno nja kukinjina kubuuzaako nja kubasimba buuze banna ekiri omwo kiki bannaye saba mukama atuweeyo amafuta ga mitwalo nga ameka si wala nnyo wa emasaka wala laavu fenyo awo genkanaki ebukunda uyitamu awo nowa wala amafuta ga mitwalo nga 25 magenda n'amadda yawe 15 bwe beenywa nnyo naye wezenetana nnyo n'omukaaga 7
bagenda n'amadda 12 alafu feesa bula akafuta ojja yingira 3 meeta nze 15 akafuta ngende munyonyo nga banjisuule wano ngende enywamu kati meeta kuba mbadde njagala tugende tusookere ku kiwumbe kya Biikira Maria tukirambule n'emboozi tugijjeko abantu tujja kumala wiiki yaffe ng'emu ebi tunagana ne kompyuta yaffe byetukola byoteekayo ate bakiwumbe baalaajo nti abatuukako abantu bajja ku jjinja mutuleke nga abagole bebalajana tuluddawa mwami ane muunu olw'okulitema okulitema otya woteretema ejjinja ggwe ate nga bali muli munda nakati likyaliwo bandense zino ezitema enku enki zaaliwo obudde obwo gulayinda gwe gyotema omanyiwa akantu kali bwe kati kalibwegoza bagaliringa nnyumba emmotoka n'abagole baliwo osobola nodijjawo noliteekawo nosanga nga ate ettaka lyozizzaako akayinja kisa tekaali kanene lyalinga bwolaba kino ekintu kati abagole bayingira waabo kyali bwe kiti paka wansi bayingira waabo nze gundi wange waliwo gundi wange yabba ekifaananyi yakyalira bakamwana be mukamwana ndozo omumanyi senga w'abaana yakyalira senga w'omwana wakyalira omukamwana ndozo kitegeera senga w'omwana akyalidde mukamwana we senga w'abaana bw'akyala ewantu muwala we gye yafumbirwa okitegedde akati ng'akyala muganda ge bwe yakyala senga yajja n'enkoko senga ng'era omuntu omukulu nanti kati obuzibu yajja nanseera obadde ekisenga aleeta enkoko enseera ku buko omuko omuwampanga lwaki oleeta enseera kitegeeza ki anti mbadde mmanyi omuko omuwa enseera bazaale baale enkoko erina kuba mpanga omuko omuwa enkoko enseera oyaga kuleeta bizibu abannoono senga yajja nankoko nseera ku buko nengisala nze nagisala kuja ogiseeko naye oza bya mirembe malizo gisala omuko nalokakwataganako ne mwannyinaze enduulu neraya engumi efuuse engumi ekikonde kifuuse ekikonde nkutta nja kukuba sijja kukuba onkuba tonkuba nkukwasa sikwasa bafulumya bweru bebagazze senga ali awo mutanda wansi nyodde ensingo bafulumya bweru beggunda senga waali omaze ogisalako omutwe senga waali bekubye senga tataasa nze ntaasa bane mukakkane oli myaka emeka nali mugundi ntandise ogira nga dayirekita bwali myaka 16 ebigere bikyaliwo ebiti awo natereera ate ng'era bikyalina akamaninakenvunza natereera director sigadasa okuba shoti ku bigere ekimu kiriwo ekiti ndeka gwe envunza zayi zikuzize kuja naye kyali kintuuseeko senga ali awo kakati ojja kundeetera abantu baagala okundabako nga ndi mulamba bakulaba ku show ng'oyimba ng'ositula obugere bwoti ate mu vidiyo tebandaba mu vidiyo mukweka abayimbi twekuba kopagaalo mwakitinga kopagaalo ku bigere kakati senga bano bekuba ebikonde engumi efuuse engumi banja kutta tojja kunzita nja kubava wano ewange genda toddanga wano nziwantama gwe gundi fuluma senga taasa senga tataasa senga yingi senga bano bafuluma bweru beggundira bweru boko lubalaza ngenda mukuba muntayimba mutte senga neyesoga ekisenge ky'abaana mbyakusaaga ggwe saaga neyesoga ekisenge nze nieno ni mukutasa bane temulwana yanga tasa temulwana bane muko baba mukoneka mukube senga nga ingira bisenge senga nga jya bifaananyi by'abaana mwaluba by'abaana bawala abandi bawala we ne batabani senga nga jya bifaananyi senga nga bitwala senga atutte ebifaananyi senga atwala ebifaananyi tabanko bwavaawo bawukanye katandise okugunya omwenge luba
Manya zaga sijja kubeera na munyi wa mwenge. Bujo tagunywa. Obufumbo bwatandikirawo. Ate mukonga ngecupa nnywako mu miro gumu. Asalansale. Zaina nazigaba. Zaina nazisaasaanya. Omumiro gumu ku ccupa emu bisana kulangira wati. Bannange ng'atandika. Tanaba nagimalamu. Ayya negutaba. Ko yali atanywa mwenga atandise baawukanye bitabuse. Kakati waliwo sister wa fomu agenda ewa ssenga. Atuuka ewa ssenga yali muto. Kati batuuka ewa ssenga abantu bajja kugamba nti ati Kaligabinika wagambe wamwe gwali asemba sister watya. Buli omu kyemmanyi alinayo sister we yadde si yasemba akubajja kukavuunula gutobalinayo tata balayinza kubanga yagira ntegeerekese oba mama wo. Kakati sister wa fomu agendayo atuuka ewa ssenga. Bwe yatuuka ewa ssenga bw'ati agenda okulingiza mugundi bw'ati waliwo kusenga yali alina akayumba ke yakola agenda otuuka ng'ebifaananyi gyebiri. Naye ffe twali tetunnamanya nti ebifaananyi gyebiri byabula nga alina akantu keyekolerayo eyo. Twali tetunnamanya nti ebifaananyi byakola ki byabula. Kaakati sisita waffe agenda okukebera bamuwola ebifaananyi kati onaamugamba nti owaayi nti n'ebifaananyi bye nalaba nti obirabawa byebifaananyi bisatu niwe biti ate abawala omanyi bifaananyi wala yeku bifaananyi ayinza babiramba ate otula mwalu bamulaga kino kimanyi nakunoga ekibuze wano kyekino nali wano ne wano nanyambadde nulugwe abedda alubamu bazitwalanga nga nsonga naye kati abaana bano bakyalina alubamu balina masimu naye omwana ng'abana alubamu tobalabangako tutwabikulanga ekitabo nkwata ekitabo ekiti n'obikkula bwoti ng'ogera bati kifaananyi nsinze tekiriiwo kifaananyi tobikola nk'ebyo tokwata nkokatabo mbikola mti nga muteeba waliwo ekifaananyi waliwo bigambo kifaananyi kifaananyi agenda okuligizayo nga gyekiri munda mukasabo singa alina akasabo akato nga mwekiri kayise kato ebifaananyi bibiri bisatu kayise kato kasabo katini nanti muganda kukoyita akatini nno mumuve binene kayinza okufuukirira akasabo senga yali mu luba Dimaliza senga yali Dimaliza Miss Dimaliza muganda wange kyatu andi gambe era bamulubira bwati najja namugamba munnayi nakyendabye ono agenda okubeera mwalubamu nga tebiriimu nagamba tufudde senga yanzita nguli yawo kanadda nebbaawe naye ng'omusajja bambi ye akyakola ki akyafuba yafuuka lujuuju ne batuuka ne bagamba abeewabe w'omukazi oba omusajja ne bagamba nga beegayira sisita waffe tuyambe omusajja okuva yavaayo yagira obwavu mutta tuyambe okuva yayawukana nawe obwavu mutta naye nga kivaawo anti gambye nkoye abonaabona n'atuuka ku levo oyo omusajja yalina ssente empya n'enkadde anti gambi yaliko Ssaabasajja Kabaka yajja mugundi awo n'amukwatako ne mu ngalo abasuubu tokyogera ekyo naawe Ssaabasajja Kabaka ogamba Kabaka ki yagadde nnyo yingize Ssaabasajja bwe yajja okulambula abasuubuzi mu kibuga awo yatugijje nga lambula amaduuka yalambula abantu mu basuubuzi n'ababuuzaako ne muko waffe yalimu sigamye nti gwe yaliko official nti gwe aliko naye bwe yabuuza abasuubuzi namukwatako ne mu ngalo nagaba bali kukola ebifaananyi ne biruma yamukwatako mu ngalo omusajja alina ssente nga biki naye gwe basenga bamanyi gwe jja nankoko lwaki tonfudde gundi senga yali agala omukoyo awaseye yayo ono yali sisita waffe agenda kuteekateeka mukolo naye nga senga omulala gwagenda okukozesa tima namuga Gomesi nze Gomesi tentuuka senyumira amuba enteegateega yaleta nseera tewali yabalabula ntibaleta nseera enseera yali mundoozi yataddemu bintu kugisala mutwe kapuuti kugambye senga gomanyi senga omanyi senga wajjewako ekibaawo kitiibwa kumuwa bugenyi kumuwa byakunywa kumuwa byakulya kumubudaabuda senga munnange senga empisa mwoleke empisa so si kukubagana
Singo olwajja firimu neeraya eŋŋumi efuuse eŋŋumi beekuba enja kutta sijja kutta fuluma ogende tambula ogende senga ali wali atunudde butunuzi tasobola na kutaasa nze ntaasa kuja tutaasa balwana badda bweru lwaki balwana wanga dda bweru balwana badda olwafuluma senga nayingira ekisengere yesobeka najja ebifaananyi bisatu nadduka nabyo olwa mulufuna ebifaananyi nebima ne bamaliriza okulwana kati mbadde kubira ki kati bano mbadde kibadde ki oba kivudde kuki oba kivudde kuki zegwa nsozeza nenyigamu enkoko muntamu ate nze nali musisi muyonjo ontegeera otya akeke tugisaza ate twali tumanyi meketa wali akasingo muko yaliwo akasente kalingawo ng'akasiika buttataggwawo wali apati nze andi sira luliba lwa nkoko nali ekisambi kibaako ennyama oluliba ndusuula lwaki toya luliba sirulya lwaki sirya luliba lwa nkoko lwagaana mulo baate bagamba lubi lugeza anti natandika odulya tolaya kyali kintuuseeko ne kannaluvaako ekyo ge kyamazima sirulya kaakati bwe balaba ebifaananyi ne beekengeera ne baga waayi asenga oyo muwanvu nnyo nti yo tebijja kuggwayo kati tumuwe programu yiye tofaayo amaze okulaba ebifaananyi kati tulina sisita waffe omulala ye yalugendera namu kale gomwana katonda ali yampuliriza senga katumuwe programu yiye tutandikirawo episode eddako tutandikirawo kusenga naye muganda wange Kenani Opio gyali eyo akwagala nnyo ali eyo mu Busiro kabinira gwe yakwesimbawo kubanga kabini kutambulira nnyo mu bana byabufuzi mukama adde yansaasidde okuva wankwatako nange natandika okufuna abantu ab'enjawulo mukama bwe yakwatako sinze ate mukama teyayitira mu gwe gamba okuva mukama ayitira mu bantu naye era yasigala kati singa teyakuwa kisa wanandize nandikugjeewa naye tunane okunyumiza abantu engeri gye twasinkanamu tulina obbanyumiza abantu tujja kubinyumya mu era mu abo nafunamu omwami bamuyita Kenani Opio omusajja oyo asinziira eyo Busiro era yaŋŋambye Busiro eyo ye gyagenda otandikira abantu b'Ebusiro babeere bagumu ajja sizoni era nange ndi mugumu osanga nange kapooti kange nakafuna eyo akanaasooka kubanga munnange yaŋŋambye nti mwana gwe emboozi zonyumya twagala tubeeko kitugira naye abiri kano ofunye abantu ab'obuvunaanyizibwa mbafunye ate nga byonyumya byabuvunaanyizibwa si byavunaanyizibwa anti mbadde nkyebu motivation speaker amawo nalebo Kenani Opio nze ndi motivation speaker tuweereza nsi si bwe kiri taata si bwe kiri muganda wange tuweereza ggwanga bannaye abalire bakimanyi motivation speaker tuba sebo tusomesa era abantu madenda bayo tawala akabozi kimadenda banyumizaako akatuuka waawo waggulu awo akajati ekyatuuka kwajati motivation speaker mbadde saba ntumirire ku Magumba Anko Magumba muganda wange katina basajja walaba Anko Magumba oyo aliwa ali France ali eyo atambuza ensonga z'eggwanga bale bagabirika nakula bisango lina abasama ate basama banjagadde ne bakatagga nange mbaagala ba Aisha bali eyo ba Aisha Constantine banjagala ba Constantine ba Aisha Kayaga bana bali batimu gabinika no sebo batimu gabinika bali eyo ojja kuddawo mbyokusaaga sebo tumirako ne kugundi Mr. Robert Forest Resort Uncle Robert Forest Resort Rweza nagenda nangati oyo gabinika fakalo kafeke nyini ngemboza agoberera okuva ku episode yasooka paka ano ku December Uncle Robert naye Forest Resort Rweza mukubira omulanga akutwaleko eyo Uncle Robert Forest Resort Rweza Uncle Robert taata naye lwakitampita nendya ku kikoko ekibira ky'amasanyu vitamin sanyu nagenda yawo yampita ku anniversary nga aweze emyaka 3 ne mama analya ennyama nenjagala okuleeterako naye nentya Uncle Robert taata nange njagala kulya ku nkoko ate waliwo neri paaka y'abato
weno wansi balina paaka abaana abato bagenda bazanyira buli kapinigo jagenda ozanyira swimming pool omwo bino ebimotoka ng'otuula omwo weesasuze sirina buzibu kubanga bino bimisi weesasuze emyaka giri nzina bimisinga tafuna ssanyu eryo kati onagenda salaba ku ssanyu lya maama salaba ku ssanyu erya taata saaliraba taata yagamba mwana omuto tayambala ngatto mwana muto tayambala ngatto mwana primary Forest Resort Lweza twaga tutwaleyo Esther tutwaleyo Constantine tutwaleyo Magumba Eliza Evelyn Fati Mulungi affectionate boda to boda so kadem kadi affectionate just anti gundi manyi olulimi bayiga queen bonna tugenda kubatwala kasule twaga tupangise costa yaffe tugende waliwo omusajja nomula kati kasule John oyo mulaba ayina musajja woyo era musajja we yatugambye bwenzije eyo manyi yabeera mu kyalo eyo niyaga bwenzije Kampala bamuyita ne John bafanaganya amanya John Yokana baliyo no bukunde eyo niyagambye kati nange bwenzijja ngenda kujja mugenda kulaba Pasi John ye Yokana mu Luganda Yokana John ba Yokana mu Bible mu Luganda anti mu Bible ate Yokana mu Uganda mu Bible kuva emabega tutule mu labufu yafe tugende paka mu Forest Resort Lweza tuliyo ku nkoko abantu basibule bannange toyanza nnyo bali kubeerako ate mmanyi kuno bagenda kubeerako nnyo tafaayo bajjagenda kigenda kuba kitalo naye tukubiriza abantu bonna gwalaba shiyalingirako omulala family yaffe egaziwe kituufu Constantine ashiyalinge bwana bashiyalinge Kasule ashiyalinge Eliza nabashiyalingayo batano family yaffe egaziwe mpola tutoli atugoba yatandika okugaziwa bagigaziya nno batuwadde omukwano batulaze omukwano badda baddiŋŋana mweraba